some blessings. So asha blessings because it's a blessing zizo umukisa ndabwe we ita blessing zizo ino umukisa okolebe kutwala maso kubanga zine entalo zijja kumaliriza nawe zikulidde olwanye ko cholwana yo nawe wategedde nti okuvuma kiruma Pulesha we yali avuma abantu nga tolumwa. Kati we bamukwata n'olumwa nawe maze n'okitegeera mukwano. Nti the same way that's how people hurt. Nga bw'olumwa. Era oyagala Pulesha bamote asha blessings. N'abalala nabo we baalumwa. So asha blessings. Kozesa obudde bwo bw'oyina okola ebikutwala mu maaso naye bw'onaaba okyakaabira amata agayiise ojja kusanga naawe oyiise mu nsi eriyo munne by'otasobola kukyusa so many times abantu bakola ensobi nga mikwano gyaffe Netuba tagam mchisera kwe tutaba gamba ko. Nsi, neba gamba ko. So chanaku. Ntiwebi tiwebi avayo. Nga pressure musibe. Atera achariyo.